إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Abibiti wabakiriza tutagenda mu maaso n'ekyafaayo kya Nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam, era nga olunaku lw'eggulo we twakomye twalabye nga nabbi wa Allah ono ow'ekitiibwa nga tannafuuka nabbi, abasajja baamugula ne bamuggya mu nsi ye Kanaani oba yitayo Kanaan nga bwe wayitibwa mu Luwarabu, ne bamuleeta ne bamutuusa e Misiri. Emisiri gye baamutuusa yagulwa omusajja naggagga minisita mu bwakabaka bwa Al-Walid Ar-Rayyan bin Walid, nga yali kabaka afuga Misiri mu kiseera ekyo. Omusajja ono yali mulungi ng'era wa kisa, na bwekityo yakubiriza mukyala we okubeera nga ayisa bulungi omwana ono Yusufu alayhi salatu wassalam, abeerenga tamuyisa nga basireebusa abalala bwe baayisibwanga mu kiseera ekyo, mu ngeri etaliimu kubawa bitiibwa, mu ngeri erimu okubabinika emirimu gye batalinaako busobozi, n'embeera endala esuubirwa abaddu gye baayisibwangamu. Nabwe kityo omukyalo ono Yusufu yatandikira oba yatandika okuwangaala mu makaage, ng'alina wasiya okuva ewa bbaawe eyali amukubiriza okubeera nti omwana ono amuyisa bulungi. Yusufu yawangaalira mu maka gano mu mbeera ennungi, nga ye kennyini nnyini bw'ogenda okuwulira mu maaso ng'ajyogerako, n'awangaaliramu ekiseera ekitaamanyibwa buwanvu bwakyo. Wabula ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yatulaga nti Yusufu yakulira mu makaago n'akakatira ddala n'afuuka omuvubuka akulidde ddala, sinakindi kubeera nga afuuse omusajja okusinziira ku bigambo by'ogenda okuwulira wansi wano mu bigambo by'abaulama abannyonnyola emyaka Yusufu gye yali alina mu kiseera ekyo. Yagamba ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ti walamma balaga ashuddahu ataynahu hukma wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin. Walamma balaga ashuddahu ataynahu hukma wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin. Ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atulaga nti Yusufu yawangaalira mu makaago ebbanga ila an balagha ashuddahu, okutuusa lwe yatuukira ddala n'abeera ng'afuuse omusajja akakase, ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'abeera nga yamuwa obwannabbi. Wakadhalika najzi al muhsinin, ow'ekitiibwa Allah n'atulaga nti nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam yalina ekitendo ky'okubeera muhsin, nga muhsin ye mulongoosa wakati we n'ebitonde binne, era nga mulongoosa wakati we n'omutonzi we, era nga ye ihsan okubeera ng'omuddu mulongoosa wakati we n'ebitonde binne mu bwenkanya, mu kwogera nabo obulungi, mu bwesigwa, mu kwewala ebibanakuwaza n'embeera endala empitirivu ez'ettendo ez'ekitiibwa ezijjuddemu empisa omukkiriza z'agwana okubeera nga aba nazo. Kadhalik, okubeera muhsin wakati wo ne Allah subhanahu wa ta'ala, okubeera nga weekuuma ebinyiiza omutonzi wo Allah subhanahu wa ta'ala, weekuuma ebisobola okusuula mu busungu bwe subhanahu wa ta'ala, olekayo ebyo Allah by'atayagala, ate n'obeera nga
uyangwa mangu nyo okubera ngo teka munkola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byakubanja okubera ngo okola eyo nno mu bufunze ye ihsan igasse okulongoseza ebitonde n'okulongoseza omutonzi Allah subhanahu wa ta'ala ennongosa y'ebitonde oba okulongoseza ebitonde kwe kubeera nti nno oba n'empisa ez'ettendo obituusaako obulungi ate n'obeera nga weekeka okubeera ng'obituusaako ebinakuwaza so okulongoosa omuddu kwalongoosa wakati we n'omutonzi we Allah subhanahu wa ta'ala kwe kwekuuma ensalo ze n'abeera nga tazibuuka ate n'abeera nga musufu mukwanguwa okuteeka mu nkola omutonzi Allah subhanahu wa ta'ala byamubanja na bwekityo owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yalaba obulungi bungi mu nabbi we ono Yusufu alayhi salatu wassalam ku kitende ekyolabye ekyamuwadde ekyokubeera nti muhsin yali mulongoosa n'abeera nga Allah subhanahu wa ta'ala yamuwa obwannabbi nga bwe yagamba Allah ti wallahu alam haithu yajalu risalata owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala amanyi bulungi nnyo bode amanyi bulungi nnyo emibiri egigwana okubeera nga gyegyetikka obwannabbi na bwekityo yafuna obwannabbi ng'ali mu maka g'omukyalo ono ayitibwa Zulaikha era gye yawangaalira ebbanga lyonna okutuusa okubeera nga akuze owekitiibwa Allah ekitendo kyatulaze ku Yusufu ekitendo kyatulaze ku nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam we yamuweera obwannabbi yali amaze okubeera ng'afuna al ashudda kana kad balagha ashuddahu nga bwe yagamba Allah nti walamma balagha ashudda bwe yamala okukula n'akakata obulungi ng'okakata wano okwogerwako kwe kubeera nti nno omubiri gumaze okubeera nga gwetengerera bulungi kadhalika n'amagezi gamaze okubeera nga geetengerera bulungi yalina emyaka emeka mu kiseera ekyo Yusufu weyabeerera nga kad balagha ashuddahu yali alina emyaka emeka Qur'ani tetujumiza myaka egyo wadde okubeera nti omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallam yatunyumiza emyaka egyo so nga awokka gutusobolera okubeera nga tujja ekigambo ekitaliimu mpawa zonna wadde akakunkuna konna singa kiba kivudde mu mutonzi Allah subhanahu wa ta'ala obanga kivudde mwoyo Allah subhanahu wa ta'ala gweyatugamba nti wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha byayogera bubeera bubaka obumusiddwako okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala wabula baulama batunuulira ensonga ez'enjawulo ne baleeta ebigambo eby'enjawulo mu kulaga emyaka gya nabbi Yusufu mu kiseera ekyo yafunira obwannabbi yalina emyaka emeka abamu nga bazimbira ku bujulizi obulala obuli mu Qur'ani bwe baagatta okubeera nga baleeta emyaka gya nabbi Yusufu ekisinga okwewuunyisa kwe kubeera nti ebigambo kumpi musanvu byawukana songa yonna biri mu kulaga myaka nabbi Yusufu gye yali alina nga n'ekimu ku ebyo ebisinga okwewuunyisa kwe kubeera nti nno ebigambo bino bitambulira wakati w'emyaka egya wansi ennyo n'emyaka egya waggulu ddala ng'emyaka egisinga ddala okubeera egya wansi gyegyo egyaleetebwa Imam Malik Imam Dari al Hijra Imam Anas bin Malik omu ku baima ba madhhabu abana abamanyifu omuli Shafi'i ne Ahmad na Abu Hanifa kati ono Malik rahimahullah Malik bin Anas al Usbuhi Imam Dari al Hijra omu ku baima ba madhhabu abana yaleeta emyaka egisinga ddala okubeera egya wansi nabbi Yusufu gye yaliko mu kiseera kino Allah wagenda tunyumiza ensonga zino ate yasinga okuleeta emyaka egya waggulu mwe mwali al Hasani al Basri yaleeta emyaka 40 yalaba ati nabbi Yusufu mu kiseera ekyo afunira obwannabbi yalina emyaka 40 era nga ekigambo kya al Hasani al Basri kyo teri kubuusabuusa nti kizimbira ku aya emmanyifu Allah jagamba nti walamma balagha ashuddahu wa balagha 40 sanata yamala okubeera nga aweza emyaka amaze okubeera nga akula n'abeera nga aweza emyaka 40 wabula aya eyo teri mu kwogera ku nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam singa yali eri mu kwogera ku nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam yali badde kikutulaggoye ku nsonga eno era teri kubuusabuusa kekigambo kyonna ekyalize nga kiwakanya emyaka 40 kyali badde kiddizibwayo butereevu
wabula ekyennaku aya eyo yali eri mu kwogera ku bantu balala nga teri mu kwogera ku nabbi Yusufu alayhi assalatu wassalaamu. Wabula Imam al Hasani al Basri isidlali ye yajja mu aya eyo yali yakubeera nti nno Allah yagamba nti walamma balagha ashuddahu, bwe yamala okkula n'akakata, wabalagha arobaina sanata, naweza emyaka amakumi ana, nabwekityo Imam al Hasani al Basri n'ategeerawo nti nno okukula kye bayita bulughul ashudda kubeera kuweza myaka amakumi ana. Wabula aya eno baulama abalala baagitegeera mu ntegeera endala, tebaagitegeera nti Allah kyagattako nti wabalagha arobaina sanata, naweza emyaka makumi ana, kwali kunnyonnyola makulu ga kigambo bulughu al ashudda, wabula kwali kukomeka na kulagira ddala myaka ki yali atuuseemu mu myaka egy'obukulu. Amakulu ne kibeera nti walamma balagha ashudda, kiri makulu nti bwe yamala okukula, kati obukulu obwo omuntu yeebuuza nti ku myaka ki yali atuuseeko. Kati Allah n'ayagala alagire ddala emyaka omuntu yali atuuseeko gyayo gwe yali ayogerako mu aya eno, nagati wabalagha arobaina sanata, nekitegeeza nti walamma balagha ashudda, ekyo kitegeeza ekyo kigazi kitwaliramu emyaka gyonna egy'obukulu egirimu kubeera nti n'omuntu akuze mu magezi akakase bulungi, naye nga tekikomeka myaka makumi ana ku ntegere abamanyi abalala. Ye al Hasan al Basri alaba nedda emyaka gina makumi ana ginnyonnyola makulu ga ashudda, nabwekityo ye n'atwala ekyo kigambo ekya emyaka makumi ana. Singa entegeera yali emu ku nzivunula ya aya eyo teri kubuusabuusa konna, nti baulama bonna baali badde batambulira ku ekyo nti bulughul ashudda kitegeeza kuweza myaka makumi ana, naye si bwe batyo bwe baakitegeera. Y'ensonga lwaki ogenda kusiŋŋaana bamufassiruuna abanene ab'ebitiibwa ennyo nga n'abamu ku bassahaba tebaatwala kigambo ekyo ky'okubeera nti nno yali awezezza emyaka makumi ana. Famathalan Ibunu Abbas radiyallahu ta'ala anhu tarjumaanil Qur'an al Bahr, amanyiddwa obulungi sahabi w'omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, era omwana wa taata we omuto ayitibwa al Abbas bunu Abdul Muttalib, ye yalaba nti nno nabbi Yusufu alayhi salatu wassalaam yali alina emyaka asatu mu esatu mu kiseera kino weyafunira obwannabbi, era bino Allah subhanahu wa ta'ala byagenda okubeera nga atunyumizaako we byamutuukirako. Kyo kigambo kya Ibunu Abbas, yalina emyaka asatu mu esatu. Emyaka egisigadde gyonna gikka wansi, kubanga egisinga okubeera egya waggulu gyeyo egya al Hasani al Basri emyaka makumi ana, egya Ibunu Abbas gikendeddeko emyaka musanvu. Ekigambo ekyokusatu kye kigambo ekya Imamu Asuddi. Imamu Suddi alaba nti yalina emyaka amakumi asatu gikendeddeko emyaka esatu mu kiseera ekyo, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukma wa ilma, alaba nti nno gyali emyaka amakumi asatu. Ekigambo kya Ikrima Maula Ibunu Abbas, ono y'omu ku bayizi abanene aba Ibunu Abbas radiyallahu ta'ala anhu, era yamusibanga ku njegere awo nnyini waasomesezanga Ibunu Abbas, amusiba ku njegere aleke kubeera nga ataayaaya asobole okubeera nga amusomako irimu. Ekyo nno ne kigasa nnyo n'atuuka n'okubeera nti nno y'omu ku ba'imma b'eddiini abanene abaakukumba irimu empitirivu nga bagijja ku Ibunu Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Ye nno ekigambo kye ku nsonga kye eno, bano bonna betwogerako battaabiyi abanene mu irimu abadilla bassahaba, betwogerako ng'oggyeko Ibunu Abbas radiyallahu ta'ala anhu, bonna abasigadde betwogerako bali mu battaabiyina. Kaakati ekigambo kya Ikrima Maula Ibunu Abbas yalaba nti nno mu kiseera ekyo nabbi Yusufu alayhi salatu wassalaam yalina emyaka abiri mu etaano. Ekigambo ekirala kye kigambo kya Abbahak yalaba nti yalina emyaka makumi abiri. Ekigambo ekiddako kya Said Ibunu Jubair. Said Ibunu Jubair y'omu ku bamuhaddithuuna abanene, era y'omu ku bamufassiruuna abanene, y'omu ku ba'imma b'eddiini mu battaabi'iina aba baakukumba era mu ngeri y'emu irimu empitirivu ng'eva ku Ibunu Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Kitegeeza nti bano bonna byenkulaga wano, bano bonna byenkulaga wano okubyerera ku maadha ba Ikrima ba Dhahak ba Sa'id Ibunu Jubair bannamakka bano, kubanga Ibunu Abbas yali kampu ye eyairimu yagikuba mu Makka. Kati ate ono gwe tugenda okulaba wansi Imam Malik yati kampu ye yali yagikuba mu Madina, ye yasoma nnyo ku baulama ku basahaba abaali mu Madina, ate bano abasigadde eno babeera nga bo baasoma kwabo abaali mu Makka betwogerako wano. Hasan al Basri ye yali Basra, ye yali Basra. Kaakati Said Ibunu Jubair ono omu ku ba'imma b'eddiini abanene
nga qatalahu al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi al-Mufsid fi al-Ard. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi yeyatta ono tabi'i omunene imam omunene aitibwa Sa'id ibn Jubair era mufassiri omunene ddala era nga yirimu ye yali mpitirivu nnyo natuka n'okubeera nga imamu owekitiibwa ayitibwa Ahmad ibn Hanbal gwe mmanyi obulungi imamu wa madhhabu omu kuba imamu ba madhhabu abana nga nannyini madhhabu gayitibwa aga Hanbali yagamba kutila Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair yatibwa Hajjaj wal umma ahwaj ma takunu ilayhi umma ngemulinamu obwetaavu buyitirivu nnyo olw'obuyitirivu bwayirimu yalina ono Sa'id ibn Jubair ne mwebyo ebimanyiddwako kwe kubeera nti yasabira al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi edduwa oluvannyuma lw'okubeera nti yali asse abantu bayitirivu yamusabira edduwa n'asaba Allah tatta muntu yenna oluvannyuma lwe era kigambibwa nti Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi tewali muntu yenna guyatta oluvannyuma lwa Sa'id ibn Jubair wabula owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yamuzikiriza mu nnaku ntono oluvannyuma lw'okubeera nti yatta ono Sa'id ibn Jubair rahimahullah rahmatan wasa. Na bwekityo kyo kigambo ekyo ekyekkumi ekyo ekyokubeera nti nno imamu Nabbi Yusuf alayhi salatu wassalam yali aweza emyaka 18. Ekigambo ekisinga ddala okubeera nga kyaleeta emyaka egya wansi kye kigambo kya Imam Malik ibn Anas Imam Dar al-Hijra yagamba nti nno yalina emyaka yali atuuse mu myaka egy'obukulu amakulu yali afunye al-bulugh kana kad balagha al-hulm yali amaze okubeera nga afuna obubonero obw'obukulu nekitegeeza nti kisoboka okubeera nti yali ali myaka 13 14 15 okutambulira awo oba okwetoloolera awo wallahu ta'ala a'lam. Na bwekityo ekigambo ekituufu kyekirwa ku bigambo bino byonna tugamba nti Allahu a'lam owekitiibwa Allah yasinga okumanya wabula kyetabuusabuusa n'akatono kyonga tukijja ku kigambo kya Allah ekigambo walamma balagha ashuddahu yamala okubeera nga akula bulungi n'abeera nga maadha afukidde ddala omusajja ow'obuvunaanyizibwa tukiyigamu ntakyali mwana muto wadde okubeera ng'ali mu buvubuka eno obuto ddala wabula akuze ali awo wakati Allah yasinga okumanya amaaso go obugayinza okuyindamu ekifaananyi nti ali mu myaka omwo 2 oba ayingidde mu myaka omwo 3 wahakadha wallahu ta'ala alam Allah yasinga okumanya emyaka yalina kyekyaddilla mu myaka egyo yali alina yali amaze okubeera ng'atuukako tulabye nti Allah subhanahu wata'ala yamuwa obwannabbi nga Allah bwe yagamba nti atainaahu hukma wa ilma Allah yamuwa obwannabbi n'amugonnomulako okumanya okw'enjawulo abantu kwe batafuna olw'ensonga nti okumanya kwa bannabbi kubatuukako butereevu nga kuva mu bamalayika ababaleetera wahi nekibeera nti nno okumanya kwa bannabbi kubeera kwa nkizo kubeera kujjudde obutuufu obwereere olw'ensonga wakati waabwo w'okumanya kwabwe n'omutonzi Allah subhanahu wa ta'ala tewali kiriwo okujjako wasita nga ye Jibuliru alayhi assalatu wassalam aleetera bannabbi bonna obubaka n'agamba Allah nti wakadhalika najizi almuhsinin bwe tutyo nno bwe tusasula abo abalongoosa teekawo n'ebirowoozo ibadallah obeeka ekyokuyiga kyojjawo wano ekyamaanyi kyakuyiga ki akhil karim kwe kubeera nti Allah subhanahu wa ta'ala atenze Nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam n'ekitendo ky'okubeera muhsin kyetwala biwali mu ntandikwa naye ekitendo kino akimutendako ng'ali mu mbeera ya buddu kubanga yali muddu mu maka mwe yali kituufu bamuyisa bulungi naye yasigala muddu teyali mwana ng'abaana abalala abawaka wabula yali muddu mu buddu obwo bwennyininnyini bwe yalimu yalina ekitendo ky'okubeera muhsin muhsin twakinyonnyodde dda yaliwa ayitibwa muhsin era mu ngeri y'emu owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'agenda mu maaso mu ssuula eno ng'atulaga Nabbi Yusufu nga muhsin mu bifo eby'enjawulo n'amutulaga nga ali mu kkomera embeera y'okkomera mbeera ebeera ya katyabaga mbeera ebeera ya kazigizigi omuntu abeera mu nnaku omuntu abeera mu mbeera buli omu gy'ayinza okuba ekifaananyi naye awamu n'ekyo Allah ne mukkomera yamutendelawo n'ekitendo ky'okubeera muhsin nga Allah subhanahu wa ta'ala yamwogerako mu aya zitugenda okulaba mu maaso tinabbiina bita'wiilihi inna naraaka min almuhsinin
tubuulire enzivunula y'ekirooto kino, mazima ddala tukulaba olimu ba muhsinun. Era mu ngeri y'emu Owekiwa Allah subhanahu wa ta'ala n'amutenda n'ekitendo kino ng'amutuusizza mu bitiibwa eby'amaanyi, afunye obwakabaka munene mu nsi takyali wa wansi, naye awamu n'ekyo Allah subhanahu wa ta'ala yamutenda n'ekitendo ekya muhsin. Gabu yagamba nti baganda be bamugamba nti inna lahu aban sheikhan kabira fakhudh ahadana makana inna naraka min almuhsinin. Allah namutera n'ekitendo ekyo ng'ali mu buvunaanyizibwa obw'amaanyi n'ebitiibwa ebya waggulu, Allah n'asigala ng'amuyise muhsin. Ne tuyigawo ki? Abalungi abakkiriza. Ne tuyigawo nti omuddu obulamu bwe bwonna obw'edduniya ateekeddwa okumanya nti muddu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Safaari y'okubeera nti nno alina okutuuka mu maaso ga Allah ayingira ejjana tagwana n'akatono kugisuula wabbali olw'embeera yonna gy'abeera alimu. Wabula wonna w'abeera ali mu mbeera yonna Allah gy'aba amutaddemu, ebeera ennungi, ebeera embi, ebeera wakati kati awo, kibeera kigezo kinene, bibeera bitiibwa bingi, abeerenga abinoonyaamu okutuusa eri Allah ng'amusiimye. Tewali w'ayina kutuuka n'awummuza Allah wabbali n'ava ku nsonga za Allah. Tewali wonna w'alina kutuuka n'ava ku Allah naye erabira nti ali ku safaari ya kutuuka mu maaso ga Allah, Allah ng'amusiimye amuyingize ejjana. Wabula obwavu obw'amaanyi abunoonyeemu ejjana, ebigezo eby'amaanyi abinoonyeemu ejjana, ebitiibwa eby'amaanyi abinoonyeemu ejjana, obulungi obuyitirivu abunoonyeemu ejjana, embeera yonna abeere ng'aginoonyaamu ejjana. Eyo y'enkola y'abo abawanguzi abagenda okutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah abasiimye. Allah kyava akulaga ekintu kino era tukiyige mu ebyo ebikulu bye tuyiga ku nsonga eno. Nga Allah bwe yagamba laqad kana fi yusufa wa ikhwatihi ayatun lissailin, ekyafaayo kya nabbi Yusuf ne baganda be kirimu essomo ddene n'ebyokuyiga bingi eri abo abaagala obulungi. Abalungi abakkiriza ensonga eno tugiyige mu kyafaayo kino, tyembeera yonna gy'obeeramu noonyaamu kusiimisa Allah subhanahu wa ta'ala. Kubanga kaakadde kakugendako Allah emyaka gye yakuwa gy'olina okukoleramu ejjana, enjuba y'esigala egenda ng'emya obuwangaazi bukendeera. Kati gwe bw'ova ku Allah mu kubanga oli mbizibu, n'ova ku Allah mu kubanga oli mbulungi, n'ova ku Allah nti kubanga oli mitawaana, munnange oba oli kuloosi ogenda kutuuka mu maaso ga Allah ng'akadde k'olina okweyambisa okulongoosa embeera mu maaso ga Allah, munnange nga wakoonoona. Nabwekikyo akhil karim, muganda wange omulungi, muganda wange ow'ekitiibwa, beera ng'omanya nti embeera yonna gy'olimu olina oginoonyezaamu okusanyusa Allah subhanahu wa ta'ala. Wano nno era tuyigirewo ensobi y'abantu abo abalowooza bwe babeera mu bizibu, bwe babeera mu mitawaana, bwe babeerako obusungu, bwe babeera nga banakuwaziddwa, bwe babeera nga bali mu mbeera ey'akanyigo, nti olwo bafuuka agasolosolo, bafuuka agantuntu, beeyise nga baggabatu, babeerenga ebyonziira mu nneeyisa yaabwe. Ekyo kikyamu. Abantu ga nti nzeevaako, nina ebizibu byange. Bw'oba n'ebizibu n'olwekyo oli mwetefutefu okukola agantu gonna agabibibi ebintu ebikyamu kubanga oli mubizibu. Nedda, waliwo enkola abamu ku bakyala bagikozesa. Omwami ayinza omunyiiza, omwami bw'amunyiiza kikyakola mu kubanga ajjuddeko essungu, nabwekityo omwana akola akantu katono nnyo bwe kati akatali mu makulu, n'amukuba emiggo, emiggo gye yali agadde okuba omusajja amunyiizizza gyonna n'agimalira ku mwana. Lwaki? Aliko ebizibu bye ate ono amutawaanya. Lwaki omwana okubeba oti nti manyiira ata nze ndiko obusungu bwange? Oliko obusungu bwo, nabwekityo weerabidde ihsan, weerabidde Allah ensalo ze ku mwana ono zaakubanja ku mwana ono. Olwo okubeera nti gwewamuzaala kitegeeza nti oli free okumuyisa bw'oyagadde. Otuke n'omukuba emiggo egitali gije, otuke n'omukubira omukuba ekigero ekisusse kwekyotekedda okumuvunaana nakyo n'omubuneeza nakyo kubanga oliko obusungu bwo. Eyo nsobi. Kadhalika abasomesa abeera awo nga baludde okumuwa omusaala, obusungu bwonna nabumalira ku bayizi. Yeekyusaamu katono ng'akuba, yeekyusaamu katono ng'akuba. La ilaha illallah. Lwaki? Aliko obusungu bwe, aliko ennaku ye. Bamumye emisaala ate ga nagaana agasomesa tegakwata, ate mbu kusimanya gali kanya mu kiraasi, ate mbu kimanya ale bw'atyo n'agyoka yeefuula essolosolo. Lwaki? Mbu kubanga aliko
obusungu bwe. Abalala ayinza okuva gy'avuddeyo ng'aliko obusungu n'alyoka avuga emmotoka bavaayo baveeyo wati bavaayo nze nja basaabala yuuyo yuuyo. La, omukkiriza tabeera bw'atyo. Omukkiriza mu mbeera ze zonna anoonyaamu kusiimisa Allah subhanahu wataala. Kituufu oli mukomera, ne waliwo munnaawo mulwadde oli mukomera, baakulyaza amaanyi oli bubi, ne olina omuntu gw'osanzaawo nga mulwadde ali bubi akema. Omufunuli afunuli zi ffena tulina ebizibu byaffe yamanyi ekomera teririiko mwana wahakadha. La, faayo vaayo, tunuulira munno embeera ki gy'alimu. Ekitendo nga bwe tugenda okiraba abasibe bwe baakitenda Nabbi Yusufu mu kkomera, inna naraaka minal muhsinin, tuyigawo nti Nabbi Yusufu mu kkomera gye yali yeemalangayo okubeererawo banne mu bizibu byabwe, okufaayo ku basibe banne oluusi nga mmere z'entono neyeerekereza abankubo balye. Wahakadha, oba n'alyako akatono ye n'agumiikiriza n'anywerako amazzi. Wahakadha, lwaki? Kubanga omuntu anoonya kutuuka mu maaso ga Allah, kutuuka mu maaso ga Allah nga ayina ejjana. So singa abamu bwe balowooza nti nno bw'afuna agazibu n'olwekyo eyisenge essolo, lwaki yeerabidde bambi nti ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala ate y'alina okubeera ng'amujja mu bigezo bino by'alimu. Nabwekityo ibadallah, Nabbi wa Allah subhanahu wataala Yusufu yesibwatyo bwe yali. Tumuyigeko ensonga eyo olw'ensonga kino ekyafaayo Allah kitunyumiza nga bwe yatugambye mu ntandikwa, era nga bwe twalaba musomo gwaffe ogwasookera ddala yalina bingi nnyo by'ayagala tubeere nga tuyiga mu kyafaayo kino, ekyo kibeere kimu ku ebyo. Wabarakallahu fiikum. Nabwekityo Yusufu mu maka muno mwe yali, Allah amaze omuwa obwannabbi amugeusa n'ekintu ekirala ate eky'amaanyi, ekigezo ekinene ekisinga n'ekyo Allah kyali amugeusezza nakyo mu ntandikwa ku baganda be, nga ky'ekigezo ky'omukyala omulungi kaalaala gwe yali naye mu nnyumba. Omukyala ono omulungi kaalaala bw'amala okulaba Nabbi Yusufu alayhi salatu wassalaamu ng'akuze, agenda okumutunuulira nga muvubuka mulungi, obulungi obutayingira mu magezi bwe tujja okulaba mu maaso. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe yayogerako ekigambo ekinene subhanallah tujja kiraba mu maaso. Imam Ibn Kathir n'atuuka n'okugamba nti wakati wa Nabbi Adamu alayhi salatu wassalam ne Nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam, wakati waabwe ababiri abo tewaaliwo muntu mulungi kwenkana Yusufu. Wakati wa Nabbi Adamu alayhi salatu wassalam taata w'abantu, kubanga yasinga abantu bonna obulungi itlaqan, yasinga abantu bonna obulungi itlaqan, tewali wakati we ne Nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam kitonde kituba muntu kyali kirungi kwenkana Nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam. Lwaki? Olw'ensonga Allah yali yamuwa obulungi obuli muhafu y'obulungi bwa Nabbi Adamu alayhi assalatu wassalam. Ngera wakati wa mama wa fi Hawa ne mukyala wa Nabbi Ibrahim alayhi salatu wassalam ayitibwa Sara, tewali mukyala yali mulungi kwenkana mukyala ayitibwa Sara ngaye mukyala wa Nabbi Ibrahim alayhi assalatu wassalam, nga bikyajjira mu ahadithi empitirivu nga atendebwa obulungi bwe. Bino nno bigambo bya Ibn Kathir alayhi rahmatullah mu tafsiri ye ekitiibwa ku ayati zino, osobola okugendawo n'obeeranga ofuna ebigambo bino. Nabwekityo ibadallah, Nabbi wa Allah tabaraka wa ta'ala Yusufu agezesebwa n'omukyala gwe yali awangala naye mu nnyumba. Omukyala ono teyalina baana, nga bawangaliramu babiri bokka, bawangalira mu nnyumba eno nga bawangaliramu babiri bokka, Nabbi Yusufu n'omukyala ono. Ekyo nno kitegeerera ku kigambo ky'omusajja kye yagamba ti awuna ttakhidhahu walada, oba tumufuule omwana waffe, oba tumufuule omwana waffe. Nga tukiyigamu ki? Tukiyigamu nti baalina mwana. Nabwekityo bawangaala babiri mu nnyumba, omukyala agenda okwetegereza Nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam ng'ali ku bulungi obusufu. Munnange omukyala ono yafuna ekirowoozo eky'obwonoonefu okubeera nti nno Nabbi wa Allah subhanahu wataala ono abeera naye mu kikolwa eky'obwenzi. So nga Nabbi ono obulungi Allah subhanahu wataala bwe yali yamuwa bwali tebwakoma kubeera kungulu kwokka, wabuli yali yamuwa n'obulungi obuyitirivu obw'omunda, obulungi obw'omutima nga bw'ogenda okubumanya. Nabwekityo omukyala yatandika okubeera nga akola ebintu ntu abakyala bye bamanyi
bibakasa obulungi tibisikiriza abasajja era bibakema okubasuula mu mbeera ey'obwenzi. Na bwekityo omukyalo ono yatandikanga okukola ebintu ebyo. Era ekigambo kino Allah kyakozesa nti waraawadatuhu, waraawadatuhu, omuraawada guno tuguyigamu nti nno yabanga akola embeera eno okumala akaseera nga Yusufu agiraba, naye olw'obulungi Allah subhanahu wataala n'ensabi yali yamuteekamu nga talina kyonna kyayanukula mu mbeera eno, okutuusa olunaku olumu omukyala ono we yasitukira mu mbeera n'agyeteekerateekera mu nneeteekerateekera etali ya bulijjo, n'abeera nga yayagala okubeera nga wabaawo ekikolwa ekinene ekitongole ekibaawo wakati we ne nnabbi Yusufu alayhi ssalatu wassalaamu ku lunaku olutongole lwe yateekerateekera embeera eno Allah subhanahu wataala lwagenda okunyumizaako mu maaso. Naye nga tunatuuka ku ekyo, Imamu Saadi rahimahullah yayogera ebigambo bino mu tafsiri ye eyekitiibwa eyitibwa Taisiru Lkarim Arrahman fi tafsiri Alkalami Kalami Almannan, fi tafsiri Kalami Almannan kya Imamu Saadi rahimahullah yagamba bw'ati, yagamba nti hadhihi lmihna, ekigezo kino nabbi Yusufu alayhi ssalatu wassalaamu ekyamwolekera, hadhihi lmihna ala Yusuf ashaddu min mihnati ikhwatihi, kyali kigezo kinene okusinga ekigezo nabbi Yusufu okusinga ekigezo nabbi Yusufu alayhi ssalatu wassalaamu kiyafuna ne baganda be mukubeera nti baamusuula mu luzzi n'ebyonna bye baamukola. Lwaki kigezo kyali kyamuyitirirako era kyali kinene okusinga kiri? Agamba ti fa inna sabura alaiha, kubanga okugumiikiriza ekigezo kino kye yali atuuseemu, sabura ikhtiyari, bugumiikiriza bwakwesalirawo, bugumiikiriza bwakwesalirawo, wa sabur ala ikhwatihi, saati obugumiikiriza bwe yali alina okukola ku baganda be, sabur ittirari, bukkiriza bwakifuba, amakulu abukoze ayagadde tayagadde yali alina kubeera mugumiikiriza, yali alina kubeera mugumiikiriza. Lwaki? Talina choice nti ekizibu kino akyetuuseemu oba akiggyemu, tekirinako choice yonna, kiringa ng'obulwadde, tolina choice ndwale oba sirwala. Na bwekityo obulwadde bwo weebuli mu buli ngeri yonna, okakibwa bukakibwa bw'obeera mukkiriza okubeera ng'ogumiikiriza. Bw'ogaana ogumiikiriza then ogenda kwekandagira ku Allah ofune zambi. Sa ate kino, kino sabur ikhtiyar, bugumiikiriza bw'alina okukola nga bwakwesalira okugumiikiriza. Alina obusobozi obwebagala ekigambo ekinene, alina obusobozi obwebagala ezzambi eddene, alina obusobozi obugwa mu busungu bwa Allah subhanahu wataala neebagala ekigambo kino ekinene. Na bwekityo obugumiikiriza wano Yusufu bwali bumwolekedde bwali bugumiikiriza obuli ku ddaala eddala, y'ensonga lwaki nti empeera z'omuntu zaafuna nga ezzambi liri awo era ng'asobola okuligwamu n'okubeera nga yeekeka okuligwamu neyeziyizaako ng'atidde Allah subhanahu wataala, khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa ani lhawa, teri kubuusabuusa nti empeera zibeera mpitirivu nnyo ku muteeko guno ogw'okubiri. Na bwekityo omukyala yeegwanyiza nabbi Yusufu alayhi assalaatu wassalaamu. Mu kumwegwanyiza Yusufu ali mu nnyumba ye bali mbokka n'omukyala ono, kiki ekyaddirira ibada Allah? Tujja kutandikira awo biiznillahi tabaraka wataala. Wafaqa Allahu aljamia lima yuhibbuhu wa yarda, walhamdulillahi rabbil alamin.